Olwaleero baminisita 8 abapya abalondebwa omwezi oguwedde lwe balayiziddwa amaka g'obwa pulezidenti Entebbe. Okulayira kwetabiddwako omukulembeze w'eggwanga wamu n'ab'enganda z'abalonde. Mu balayiziddwa mwe muli Judith Nabakoba nga minisita wa tekinologiya n'empuliziganya ne Peter Ogwanga ng'omumyuka we. Swear in the name of the Almighty God. Abalala kubaddeko Rafael Majezi nga minisita wa gavumenti ez'ebitundu, Robin Anabanja nga minisita wa guno naguli mu minisitule y'ebyobulamu. The Constitution of the Republic of Uganda as by law established. That I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda. Helen Andoa nga minisita omubeezi w'ebyobuvubi, Dennis Hampson Obua nga minisita omubeezi w'ebyemizannyo, Moleka Mukama nga minisita omubeezi alondola ebyenfuna, Beatrice Anywa nga minisita omubeezi w'obutonde bw'ensi. So help me God. President Museveni ategeezezza ng'enkyukakyuka ze yakola bwe zagendererwamu okunyweza gavumenti ye. Because many of the ministers were kept, and the idea there was stability. We don't want to just change for the sake of change. Ensongerero omukulembeze w'eggwanga kwe yasinzira okulonda baminisita bano y'enkolagana yaabwe n'abantu ba bulijjo. So I really appreciate when I see leaders who stand with the people, because there are a lot of pressures on the local people. Land evictions, people are being evicted from their land. And you are the member of parliament for that area, and you keep quiet. This is not good. Museveni alabudde ku buli yake. I don't want to hear of any corruption in any of those sectors. Really, this is a betrayal by you fellows, you people. Wabula mbaka wa Chaka South Jackson Kafuzi yalondebwa okumyuka ssaabawolereza atalayiziddwa ne banne nga kigambibwa nti akakyuka palamenti akasunsula abalondeddwa pulezidenti kaamuwandula. Kigambibwa nti ono okugaanibwa entabu yava ku butaba na bumanyirivu obw'emyaka 7 ng'awoza emisango mu kkooti enkulu obwetaagisa mu kifo mwe yalondebwa. Bwe watabaawo kikyuka, Kafuzi wakegatta ku bantu abazze baganibwa okufuuka baminisita okuli Nassantege Ssebaggala nga minisita talina mulimu gwa nkalakkalira, James Kakooza nga minisita omubeezi w'ebyobulamu ebisookerwako, Muyanja Mbabaali nga minisita omubeezi avunaanyizibwa ku bamusigansimbi, Sale Kamba nga minisita wa Bunyoro nga bano mu kiseera bwe baagaanibwa empapula zaabwe ez'obuyigirize zaaliko akabuuza. Abalala abaagaanibwa kuliko Joy Ruth Acheng nga minisita omubeezi w'ebyobuvubi ne Flavia Munaabi nga minisita omubeezi w'obutonde bw'ensi. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi.